mama tangi. Mungere nyangu, Muhoozi, Bantu de. Tujirinde wa mukanga tujitegele. Chicheli, kubane president, nevi ajonyode nange mpoze Muhoozi. Aha, zangubudi, laze Muhoozi mwagalango mtu. President. My father supported your father. Nawe la supported the son. Nawe tuja kukua kina katubele batu mamu. Neko la kuzonga za fe. Your father supported this. My father supported your father. Nange ngo mwana watata wange ngenda kukua kina tubereba nduba mwe. Nemu kole kunzonga za fe. Nafu tulia kandu. Katize choche sisovola kukola. My father supported your father. When is your turn to support me? Abavubuka bagenda kujja ku birthday mere ya mwebajirie ne transport mobubawe babere ne sati za Muhoozi baze yambo bagaye Bobby Wine yatugamba fekuli awali sente tusonge mbere ku mutima bali kutibala ane nkubulira kadde mubulu bino byogenda okulaba abavubuka bagenda okumala okulya emmere ya mwene soda ku birthday ya Muhoozi ne transport nga mumaze omuba wa mubasibule be yambo le sati bali recording ene ku video nga babategeza nti mwe omukuru yatugamba Bobby Wine buli awali nusu tujijenyo lenga mutima okwavo yiche twagala okwavo yidinge ekyo bakolechi kola kunsonge ziru mabantu omuvubuka agenda kujja ku birthday mu mwemere nenga ne chali sa bali ewe tachirina ola yo muntu kumba ganga aje mmere na yenga akaba mugenda ku bagambo oba kalira sa na yenga gamba ndite koko na yo mwana wange kali kumukeza chobula mugenda kula baba kumuka bandi ku birthday ya Muhoozi nge mmere tebajiri abajiteka mu bikutia batwalire ka bali eka Final channel be in the know ngabuli joto belane president Calvin Kayanja ngatute matema ebitambula mu wiki obebi belanda okubera obebi baddewo president ngatumaliriza olunako lwalero Saturday lwerunako lwa birthday wauli akaye chintu chebayita Muhoozi birthday run ngabasabane public holiday kati Saturday omukolo weguliyo kitofu Gwendo woza yerichi. Sindo woza yangi konsonge eno. Zena yaga la doku advising amu woza. Ateka nkubuli. Yaga la buwa presidential. Ateka nkubuli. Aspira and advisor. Woza. Wabana afuge guanga lino Uganda. Niti mnyumira. Yeta agaba saji anganzi. Gatuli wali ya wata konu wako mfuga batali ya ninaambe ya genga kaya. Soko leke. Kakubuli lechino. Gwe, evi nukobi tuteku supidi. Agenda kola birthday, wati ochi yisi cha kufuga. Walela vyeko ku birthday ya Muhoozi uchangabe ilo vya tata we. Ya mseve niyo kaji nalaba ya limbrenda na wu Kenya ya mtekekela kusite square na atu wale vivali vivundu. Atika tichengu buli. Nemu vila kubuzivu. Yeno jensu so kuhuli la Kenya. Atika tichengu buli le. Banga yona Muhoozi abadeta kola birthday. Atika abadda kola na inga ya family. Atika tichengubuli le. Abadeta kola anga. Obate ba mkole la public birthday. Fena tuchimanyi burunji. Muhoozi ba mure itakubwa presidenti. Echitari iko musango. Kubana imu na Uganda. Ine dembe yo kwe simbao. Nefe nga bavubuka era bakiririza bavubuka banaffe. Kozi nze muzeyo kumuteka wali ne mutabani we mpa Muhoozi ye womulembe gwange. Osegede. Musajja soko de musajja. Nchindamu. Muzeyi Museveni omuteka wali. Ne mutabani we. Ne bagamba ku bauti paper ye muti kinga Muhoozi. Ngosinzide kuchi mukuru. Mbuti no. Wanga Muzeyi byakoze Muzeyi Museveni byakoze obirabi ebya Muhoozi nsubira nti Muhoozi achayinza okukola ebisinga ebya tata we one Muhoozi musubira nti mawanga jabera yagenda outu kubanga muvubuka munange mumanyi lwatu wala kone kubawala outu
Obadu watala kone kumuchara out. Ama wanga gagenda mwala wengu. Dobali kusikisireni. Omanyi? Wano muzei ya charo wazanti. Mwenju waka akabate ukola. Sabandu watambula. Engudo zama wanga amalala. Ziri mukaga. Laini emwengu domeka. Zitu wala mukaga. Ziri eta mukaga. Mwafirika. Mbade sinara wako mkule embeze. Nga abadde wa amani. Naatekawo mutabani we oba muwalawo bachi ne bafuna amani kegamu. President Museveni, you may disagree oba agree with me. Ebintu byakoze bya amani. Ebimu ayina emyaka. By the challenge ya President Museveni si bintu byakoze. Challenge ya President Museveni lozaba na Uganda je bamuvunana yokka. Transition Uganda tefunanga ko mukisa kulaba president mulala nga tebibadde byandalo ndoza kyebwezo okudimandinga president Museveni ndi buliwola banga government egenda okuvaako eri mu transit ndi edaleje wabeerawo ebintu panda gali biki biba byandalo ndoza kyekyo kyokaba na Uganda kyebwezo saba president Museveni kubanga teriyo muntu mutonde ayinza kukola 100% ne Gaddafi byonna bye yakolera Libya transition ye yamuviirako obuzibu kyokanga ate baali bamwogerako ne bagamba Gaddafi azimbye Libya bikibikiki but transition ye yali problem. So right now we batekawo Museveni ne Muhoozi sinza kulonda Muhoozi olondani olondani bali babiri tuli kino tukiriko abantu babiri Muhoozi ne Museveni. Muzei Museveni. Ne mutabani we Muhoozi olondani. Kati nganze nero. Njagala nnyo okulonda omuntu besingi. Akalulu kafa. Ne mu parliament nga beronda bufa. Si, nga kubeera ku bantu bayinza kutta kalulu. Naye nze kwadde ground zange kwe nondera omuntu. Nondera omuntu basing on your history. President Museveni basing on his history. Nga aliwo ne Muhoozi. Nonda President Museveni. Katika nkubuli. Orenzo. Muzei Museveni. Nga bamu wabu yinza. Muchenda. Babe singa kuchi. Museveni ya mwabu yinza. Ati Wabu yinza ya luwani na huluwani. Ati katika nkubuli le. Abantu. Ya luwana na abasirikale. Na abantu bali bamu wado kuchi. Wabu yinza. Sebo kabaka ya sabida kumuzei. Saa karulu. Wabu romukwano ya baganda. Oshitekende. Museveni yali yako zebi chigoroza. Yali tafugangako. Sasa kachimenti yaliko speaker wa parliament. Kachimenti yaliko minister wa defense wano. Afuka speaker nga mazoku wangu lorota. Yaliko minister wa defense. Evi afanya Museveni binonye. Katika nkubuli lechino. Bogama anti mbesi nga kubino mtu yako ze. Ne Museveni yalitaguani de kuwewa wa presidenti wa wano. Kumuwa presi guobo. Na ye wanu za chendenye za Muhoozi baru wachi mwadivaizinga kumazali wage gano. Tumusabe na tumuhita. Ye nyigile mubintu eviru mabanto. Muzee Muhoozi tuchimanyoja kukurembeze. Netu kusaba we nyigile mubintu eviru mabavubuka. Echisoka katusoke tutereze. Muhoozi okwesi mbao. Wachi tumuhita Muhoozi. General Muhoozi. Okwesi mbao kwecha general chikole lende. Chitufa kole lende. Okwesi mbao kwa presidenti kwe kwanga Uganda. Simo sango. Tekubanga ko musango. Kali na tekali amenya era na Uganda ngo mulala yenna. Ngana awala bali eyo. Asobola okukiriza nti nawe besimbewo. Atende ne kino kibagamba bana Uganda batanonya history. Mu America kibaddewe mirundi mingi. Bajoje Bush senior ne junior botategera ko. Ogera ku Uganda ne America. Zati nkubulira bino bibaddewo. Mu America waliwo ebisanja. Ekitisa no katika nguli ekitisa bana Uganda. General Muhoozi kiba mutisako bagamba President Museveni wabafuze emyaka ana esawe no nakwasa Muhoozi naye natuongera yana je emyaka chinana ndi bugwatika ngubuze situbiririwa elimba musiteta useri kutakalio
Esubi yeri vamo state house yeri kutaka Esubi yeri kutaka ya Uganda Esubi Uganda ya gaba ni buwa Fetuji ina kini ya pa Esubi ni buwa Okulaba kufamile ezige Uganda Ezinji Nawali wokone ndala etulage yechiala Awewali obuzi waba na Uganda Nacho ino kuruwane nyo Tede yobu yinza buja kuveli kukutukeko Bine byo mukurembeze na fetu bwagala ne tubwogera ko ndi bwanga wali waba bukolerede ne kirala kiri ndi abana Uganda abalaba General Muhoozi ngaiye akukusibwa kutoka ku finish line kyecho katolaba tuli ku birthday ati katika ngo ya birthday abantu bachusiza dabavude mu birthday bagamba ati eno yeronchi ya Muhoozi project ati katika ngubulire kino aweva match nze ndiyo ba mazali kwa wachi I want to advise jeno Muhoozi kainelu osabio mulimu kwa advise nsabo bo mulimu kwa advise angutule kurusegere wano wabona wangula wano mugulichimucho na osegera baadhi nemwe mba mwajifude public matter tusaba ne Muhoozi ayingire nyomo public problems abafuku kwa wanyenda kwenye daba yo kwa kuyingira yo alimumajie nate kuwa yo jiba genda kala moja yo jiba genda Congo simbizibu ya abantu Duwacha ategera majego kaa. Muhoozi. Ena tumusaba no musaba. Buwaba ya gero kunja kukulembeza jie. Tunja kumuagira. Nenga tusose kumu advisinga. Oruare ilo. Tuline nsongeziru mabavubu kaa. Ebitu biri nyenyo. Beya seminti erinye. Abavubu kaa bafabata liya nisikiu. Ninaba ababu uwemili mbabe ilamu kupota. Muzei ya wali jieyo se Muhoozi. No gamba. Tata. Bafubu kaa bange. Betuli mumiaka jejimute. Bacha asokola kufuna chakulia. Oruwalira bavubuka bali mu companies ebyaba investor abajobuzi wano ebatali minimum wage ebatali minimum wage oli akuraga zanera ino bo video na sana bi gochimani eka webte kanti omuntu atandika okola mu Uganda sente zeze no minimum twandi tegedde nyo ndi Muhoozi yandi tegedde bizibu bya bavubuka ade ku ground abantu bali mu company abantu bali mu companies zaba investor wano gaba investor bajja wano kutwala sente bweru bajja kugaga waza mawanga gabo ngobere mukono tuchimanyi abana bakirane bayingira bi company oregulo na afuruma ne nkomisa kati nabayo waliye mere nero nero omwana abera mu company nenda yeta agisokola mu company ye miezi esatu okusasula omwezi gwe nyumba gumu jasulamu kati yembera bavubuka je bali mu Uganda so Muhoozi tumusubira nyo kutegere bivubuzibunga bino kubanga oli mu myaka ejo bavubuka byo nabyo oyita mune byokola sebo nafe tubikole eno bizibwe General Muhoozi ayinza obite ateka lwachi ne dekche nkugamba Mbozi nga ba advisor nga abakulira mu bizibwe ebyo abashepinga Muhoozi okumufuula public matter sibe batufu mumufule musoke mu advising ayingire mu public problems kwa basoka kusaba public holiday aha bale oyegera usabe public holiday nga nsula njale wange Muhoozi tante tankomenting ranga ku kinsuza njala nego manyi General Muhoozi na agamba nti birthday yake nga weli ku cricket off kasoke feeding ba street kids bona Andi bitu wangala. Na yo kenu laba, atela laba genzewe, basi yama suti okube. Gwetolo woza ati Muhoozi banga tenali asabi ingide Uganda talina sente. Azirina. Ebanga tata wa Muhoozi ya vele de president. Ni Muhoozi tafuna anga investi. Yuna yelu achi awa sabi inga. Kawa je kungudo. Agambe kumurudi guno mwaka. Nzabe kuwali tenzenganze. Nzenga General Muhoozi. Njaka lukulaba the end of street children on Kampala over Uganda street. Wali na maje, akasoro mbaku ngani. Oli na sede. Toga bagomanda kwa yesiri wazasa vili za kunechi kumi. Ogenda higo kubadja. Ati chechuchen kugamba. Tugambe ndi mune, gete tuchalaba basaba. Jeni Muhoozi ya mamalako ya batu wana basikiri. Aha, tibo naba leta Muhoozi. Naba muli kulisegere, siva advisor batufu. Chovora banku gambie, Muhoozi wabana amalako na Uganda yetaka kaluvini kayanja atia. Oruwale no Muhoozi project muji marketing ila mu birthday mulaki zare twetaga Muhoozi project nga ya kutumbula bya mikono mu Uganda ya kutumbula bya mfuna balimi balunzi si Muhoozi project kukumba birthday Muhoozi mwemba mwamufude national asset mwemba mwamufude public project
twagala ayingire nnyo ne mu bizibu bya public ebeyi ebintu ebeyi amafuta ebeyi ebirimu olwaleero ebeyi ebintu tajirina ako kono ati katika nkubulire talina government ne government bantu ate era omukulu afuga wano ye taata we tumusuubira nnyo titaki ate kuweka lakasa agambe muzeyi nti kola bw'oti ne bw'oti kino kitereere Muhoozi atuuke ku grawundi fe tumanyi solution ya buli pulobulemu wano nti ebbeeyi y'amafuta erinnye abagatuwa be baani be bano tugezeeko n'okugasuubula eyo wabeerewo competition ni marketing bbeeyi ya sabuuni erinnye gwe bakolera wano nti taata abo baveeko tuleete we Jamaica Duache gwanga libabeerirawo bannayuganda ne batuka okubeera ku bunkenke olw'okubanga mama gwanga lyagala balikoleramu bafune waliwo we nalaba baali bakola nnyonyi nga basaba gavumenti mbu ebawe sente bakole ennyonyi nimbagamba Uganda can't compete on the global market in manufacturing planes and it will never happen kubanga kangambe it will never happen kubanga tolina muzungu ogenda convincing akula nyonyi made in Uganda. So the cost of production enyonyi eriwe too much na iwo convincing omuzungu okulya emmere emedwe Uganda and teri mu chemical kisobokera ddala te buli omuna agagawala because there is no substitute on food however rich you are you must eat. So Uganda edandike ku investinga mu bintu ebiri riyo and akicho ekidala Uganda gulewo market wano mu kitununulira kyonna muna Uganda mutanyigirizibwa tukyali ku bafide tubyadivaizinga Muhoozi jeno Muhoozi wano Muhoozi nga beyeetaaga abantu nga kayanja nga bwatuula wano be babeera wano osanga wali bwoti abagagga batuulaolaba abatuulawa Muhoozi batulayo bati tayagala kayanja asembeekugamba era mugagga sijja kumunyigiriza ajja kuba akomyawo nga ndi bwete mabega wa Muhoozi oli aleete purojekiti ya basi mugambe ntyoyo oyagende musefaus tuchalina abaana ku nguudo Muhoozi twandimulabye nga ya donating anti banange ku lwa birthday yange mpadde abantu mpadde ba bloga zibona benale bwababeera kuno buyomba muweya kamoto awe ba bloga bonna abakola kubasebo wadde tetuli beni RM tuwayo magezi kati kankubulire kino nero waliwo abantu abakoleredde taata wa Muhoozi kumuteeka mu ntebe wano nga tebaganyiddwa nze nina abavubuka bemmanyi ba generation 7 balinga emitwalo 10 wano n'emmotoka zaabwe zanfiira mu kalulu naye Muhoozi mu kifo ky'anoonya abantu nga bano abaleetedde taata w'okubeera mu buyinza n'agamba nti bannayo pulobulemu zammwe zaali ki muzeeyi ali bize naye tukoze tutya ku nsonga zammwe kubanga singa simmwe singa tetuliiwo naye ebyo nga tabikoze ne bw'anaakola birthday mmeka abantu ku mitima tebamwagala lwakuba nti balina pulobulemu kuva ku kitaawe neggwanga lya bannayuganda siaba ani nkubuulira kati tutunuulira politics owa Muhoozi nga naawoolese bayambe G7 katataawo G7 eneyoya projekiti zokka ze projekiti zokka eziri wa andi zoolio kwa device ati ze nkubuulira kati era n'ekyo twakigamba Bobi Wine kyobola bantu yakikola nnyo akira ddala ku muntu akola ki ato ino kukopa aweva mochi ndinze siri mulaini ya people power na ye nziba ya magezi tuchikole ino tukolechi people power li ya magezi gulabo musaji azunga ati onafude na agenda wo onafude na wekulecho twagala Muhoozi tagenda kubafuna waliomu na kubatude yani abapipopawa waine sende zikola bafide genda kubafuna agenda kunaku kubaba pipopawa basigaza naku nakole mbaga namuga ama anunule kwanga ratari kumbaga katika nkubuli lechi olaba Bobi Wine bisere bisinga wadde nga siye solution ya mata na yaji commenting ako tiba na ikino si kituufu naye kino kyandikolebwa bwe kiti kyetwagala mu Muhoozi
Nzi serving officer. Sana mwanga kukutita ndia umuda maji. Obaji abiyongerere cho siche yajongerera. Tawo mulanga. Wabule kwaka ndo linyu mabatangi. Mongere nyangu Muhoozi birthday. Ndirinde ba mukaga tujitegere. Chicheri kubane president nayo yanyonyode nange mpoze mu Rwanda. Ah, zankubulira ze Muhoozi mwagala ngo muntu. President. My father supported your father. Nawe yasupported the son. Nawe tujja kukuwagira katubere bantu bangu. Neko la kuzonga za fe. Your father supported this. My father supported your father. Nange ngo mwana wa tata wange ngenda kukuwagira tubere bantu bamwe. Ne mukole ku nsonga za fe. Nafu tulye kantu. Kati nze cho cha sisobola kokola. My father supported your father. When is your turn to support me? Nalaba yo. Gwe funa endaga muntu nero bakufuge nayo. Abasajja bali mbuyiza tebaina gye balaga yo eiza akise kuti tuwaka wizidemu otu dai pua ze nkubulira president bino byonnyonnyodde mboza abali ku dafaino chano nga yabitegede na enze omuzi nzamu wundi na bafinde ati kaga nkubulide nze nagambye ze birthday sigirina mu interest kyenja gala kwe kwa divaizi nga Muhoozi ngoyogera ku bimbunzi z'omutwe ebyo byo ntumire se ati kubulira abamu shaping abo na for the president ndibagenda ku nominating ira one Muhoozi musoke akole ku nsonge ziru mu abantu ekitali ekyo abavubuka bagenda kujja ku birthday mere ya mwe bagirie ne transport mu bubawe babere ne sati za Muhoozi baze yambo bage Bobby Wine yatugamba fekuli awali sente tusonge mbere ku mutima bali kuchilala ate nkubulira gadde mu bulungi bino byogenda okulaba abavubuka bagenda okumala okulya emmere yammwe ne soda ku birthday ya Muhoozi ne transport nga mumaze omuba wa mubasibule beyambula esaati balikodinge ne buvidiyo nga babategeeza nti mmwe omukulu yatugamba Bobby Wine buli awali ennusu tugijjeyo naye nga mu mutima okwavoidinga ekyo bakole ki kola ku nsonga eziruma abantu omuvubuka agenda kujja ku birthday mu mwemmere naye nga ne kyaliisa abali ewuwe takirina olabye omuntu kumbaga ngalye emmere naye ngaabagambaobakalirasa naye ngaagamba ndibekoko nayo omwana wange kali kumukee kyobula kugenda kulaba abavubuka bangi ku birthday ya Muhoozi ng'emmere tebagirya bagiteeka mu bikutiya batwalireko abali eka okitegedde tuli mu mbeera abavubuka baava mu covid tetunalona project yonna ebazza mu ekonomi nendasebo ge mazima amatuufu ekitegeeza kale mu advising kati mu kifo kya birthday erimu babalamu abantu bwe bagamba nti bo bakimya ensimbi mu kifo ky'okukola ekivulu yandikoze ati kati bala labayo Muhoozi abamuli ku lusegere bategesi ba bivulu ekyo kye balina okukola bekyo kye bategeera gw'oyagalako obwa advisor ati afuna bwa advisor mu mbeera z'abantu bafe abamafiya kye bagenda okukola abavubuka bagenda kujja nga bali ku bbandi bakuuma naye mugenda kulaba buveera mmere nga bateeka mu buveera batwalireko abali eka kati omuntu ali mu state bwetu akwagaddeko ebyo naye nga ku mutima era mugenda kulaba bu vidiyo bungi olyakugambe Bobby Wine yatugamba fe abali esente tusonge embere eddagala togenda ku bafide nga tolina kkaadi ati kankubuulire era kaadi mugenda kuziwa abali waliwo gwe nalabye nga alaga kaadi naye asula ku nnyumba zange mubanje emyezi egi nina gwe nalabye alaga kaadi ya Muhoozi mubanje emyezi egi Sitegedde byonnyonnyodde sitegedde biki abali okumunannyambako okutegeera